Mulimutia, bayagala Uganda news updates. Ngabumanyi, Roger Malobozi. Umanyi bulu Roger Malobozi wano nga bulijjo. Nyongera okubebaza okubanga mu soboda okusubscribinga n'aba commentinga mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale commentinga mwebale subscribinga n'aba likinga mwebale nnyo mwebalire ddala mbagala nnyo kyetuluubirirwa kwe kubanga tufuna monetization ku YouTube channel ya feno era nga mwongere okutuwagira nnyo ddala. Unakurayo lwa yidi, tuchimanyi bulungi unakurayo lwa yidi, anti tuli manzari, eri bali mu kukola ki kufumba, na yenga yidi yo, yetegekedde. Mulimutia, ntumirako mwena batera okukomentinga, waliwo yeyita Gigi, waliwo yeyita Nasazi, waliwo yeyita... Banji nyo, bafani banji nyo wa Ugandan News Updates. Besta sobola kubanga nga menya. Nenga mwebali nyo mwebali dala.